baagala nnyo yoraje musinzira okubeera mu bugobirira ayita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma omugejjo n'abasajja nkusaidiyo mu kisenge tebitambula bulungi n'akamu n'akeddaka. Mu mbeera bw'etyo abantu bagenda maaso n'okubeera nga beesiga abantu ab'enjawulo. Era abamu ku bantu betugenda maaso n'okubeera nga twesiga mulimu abakozi ab'ewaka. Omuntu gw'okkiriza okufumbira emmere nga teweeraliikiridde nti oba n'akuteeramu obutwa, kitegeeza oyo obeera omwesiga. Ne mubeeramu abakuumi oba basikaali, munnange omuntu asiba n'akasaale n'emmundu okubeera nga kkuuma n'omalako omwaka nga tafunye kirowoozo kikujja mu bulamu bw'ensi, kitegeeza n'oyo wagenda omuleeta nga obwesigwa weebuli. Kati n'abalala abatera okuyambako mirimu gy'ewaka be ba booda booda. Abantu abamu abeera n'owa booda we ng'ayagala maaso n'okubeera nga muyambako mu mirimu egitali gimu. Kati waliwo n'omukyala amanyikiddwa nga Caroline Mugera. Ono yayina mukwano gwe amanyikiddwa nga Mukasa Sekinde. Mukasa Sekinde munnange bwatyo yagenda maaso n'okuba nga mukonekitinga ku wa booda booda Chaus Kyaro, myaka 25. Era munnaye mu kumukonekitinga kw'oyo omwami wa booda booda agwali mwaka gwaggwa mu mwezi ogwokusatu, naye nataliko mwesiga era n'amutuma nga mu bifo eby'enjawulo. Kati omuwala ono Caroline Mugera ebiseera ebyo munnaye yali muyizi awo ku ssomero erya Goeth Kamoja. Kati owa booda booda ono bwacha n'amukubira essimu n'amugamba munnange jangu nina gye njagala ogenda maaso n'okubeera nga nkutuma. Munnange baali bamuzigiridde akaporoti akalimu ennyumba kuba omukyalo ono agula amataka kossa n'okugatunda. Kati mu kumuzigirira akaporoti awo kaali saidize eyo ekawanda Kirinnyabigo. Baagenda maaso n'okubeera nga abessa mu ddene ne batuuka awo ku banka emu oba ku terekero lya ssente erimu ku kizimbe ekya Freedom City limanyikiddwa nga Guide. Ono yajjayo obukadde buna. Obukadde buno n'abugatta ku butaano bwe yali atambudde nabo ne bwera obukadde 9. Kati ono owa booda booda yasobola okubeera nga amutwala ku ssomero era n'amuleka eyo ng'ono agenda kusoma n'amutuma agende atwaleyo ssente ezakaporoti. Mu mbeera bw'etyo naye teyagaana ng'akwata ssente ng'agenda. Kati ono Caroline yaddamu okumukubira essimu alabe oba atuusizzaayo ssente, essimu ng'emugamba does not exist on network. Waliwo kkooti abantu abamu ze bagenda maaso n'okubeera nga banyigamu ng'eraga nti essimu tekizisitinga ku network, abamu ne baziteekamu nga bulungi kubako eraga nti eri busy. Kale noono essimu bw'etyo bwe yali eyogera, the telephone number you've called does not exist on the network. Naatya era yamanya nti giwunye. Yagenda maaso n'okubeera nga yeripootinga ku poliisi n'agamba munnange nina omuntu Chaus Kyaro bwenawadde obukadde bwange 9 agenda maaso n'okubeera nga abutwalayo, ginabadde mutumye naye alabika tiyazituusizza. Bino binabina binna byaliwo omwaka oguwedde mu Okutoba ng'ennaku z'omwezi 31 mwaka 2022. Kati poliisi oluvannyuma lwa wiikisi 2 yagenda maaso n'okubeera ng'ekwata omwami ono, munnange mu kumuzuula ne bamutwala ne bamuggalira. Kati wansi w'omulamuzi Adam Byarugaba yageze maaso n'okubeera nga yeewuunya omubbi ono owa booda ono eyeewakanye ng'ate obujulizi weebuli. Baageze maaso n'okubeera nga bamubuuza okkiriza nti nno bwabba ssente, ono ne yeewakana n'agamba nze
sibanga kusente. Omchara Caroline bamubuzizo baina obukakafu obulaga nti nno omuvubuka ono ye yamubba akasente ke. Wano obujulizi bwe yaleese bwe bwa kamera ez'okusomero ezabakwata nga ziraga nga bawanyisiganya sente ono nga muwa sente. Kasi obujulizi obwo bwalabiseeko mu kkooti era ne baddamu ne bamubuuza obakkiriza ono yeganye n'agamba nti nno ekifaananyi si Luganda. Oyo anfaanana bufaananyi naye si ye nze. Caroline yanyinze n'agamba nti oba si ggwe lwaki we nakukwata ne nkutwala awo ku poliisi wagenda maaso n'okubeera ng'okkiriza nti sente wazitwala era n'onsasulako emitwalo 50. Ono benabena yabyeganye n'agamba nti n'omuntu alimu akakatambi omukyala tamulabangako tamumanyi newankubadde benabyeganye omulamuzi yasobodde okubeera nga mugamba genda mukomera okomewonga ennaku z'omwezi 30 omwezi guno gwe tulimu nga obujulizi bumaze okuŋŋaanyizibwa. Bwe bityo bwe byabadde kati mugende maaso n'okubeera ng'abantu bemwesiga mubeesiga kitono mulosa omwesigira emyaka 20 naye olunaku lusobola okukya ate n'akutegula oba n'akusitula ebibyo byonna mu ssaawa emu. Mwegendereze n'obwesigwa bwe mulina okuwa abantu mulina obukendeeza. Omutomo emalira ku 10 ku 10 kaliwo obukadde mwenda. Olunaku olumu lw'oyinza okutta obutasoma lukufiiriza obukadde mwenda. Singa wagamba why olunaku lwaleero kansooke nkansolinga ebinene akasente kange nsobole okubeera nga nkeetuusiza osanga kyalibadde yaddeko. Naye ate era ne wandibadde ozituusiza tulina okumanya nti kati omuntu ng'oyo asobola okulaba ng'olina obukadde mwenda n'akupanga oba n'akupangira banne ne bagenda maaso n'okubeera nga bakutta akasente ne bakuuliita nako. Mwegendereze ebintu ebimu. Nze Segawa Morishidi.